بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تبارك الله أشهد لسي كمغونغو بوينسينو nga tukyali balamu ate nga tekitegeeza nti beyajjulidde baatayagala. Olwaleero tuzze wano okujjukanya nga twogera ku nsonga enkulu gye twakakuba omugongo ey'okusiba omwezi gwa Ramadan. Nkubiriza omwoyo gwange naye gya bonna abampuliriza n'abanampulira nti ate omulimu guno gwe tuva okukola tigutufuukira ate ensonga ate okuzza omusango n'ogugezza nnyo n'olaba nga wakoze ky'amaanyi nnyo okusiba omwezi gwa Ramadan nga nasadde nga nsadde talawiya nga nsomye Kurani, nga nsibye mwezi saalyamu, nga nsaddaase, n'otuuka ne ku mbeera ey'okulaba nti kikwetaagisa omulimu. Obadde mu muzikiti eswala zonna ttaano ng'ozisaala, nga kyetaagisa mu ndabayo nti essaawa eno ndi bubonaaba ozzeeyo gy'obadde n'omala emyezi esatu nga toyise muzikiti. Tekikukosa kubanga ng'osadde ng'osiibye ng'osaddaase ng'osomye Kurani nga ebintu eby'enjawulo nedda. Esookera ddala nze naawe n'atali wano teriiyo muntu okujjako nga ye Ssaabalimba ayafunye obukakafu nti omulimu gwe wakoze Allah agukkiriza. Kubanga ogenze Saudi Arabia n'obuuza mufuti we Saudi Arabia oba ogenze Kuwait oba ogenze wa va ku mufuti da ku regional kadhi da ku district kadhi da ku wetwale da ku imamu gende wa haji gende wa hajati teri muntu akuwa ansa ntuufu nti nze nafunye obukakafu nti ekisibo kyange Allah yakikkiriza taliwo. Kati nga tonnafuna bugumu buga nti omuzikiti kangu wummulemukko eswala njazisalira nga we nali nzisaalira emizikiti kituuke okubeera ng'ate giddamu okukala nga kulinga ng'abasiraamu abaasenguseemu sooka weebuuze nsooke neebuuze n'omulala asooke yeebuuze nti omulimu guno gwengezesa gwe nakoze ogwabadde ogw'ettendo Allah yagukkiriza oba yandibanga yagugaanye. Bwe tuba tukyose ne twogera kujja okugukkiriza aha kati atozzaawo kujeema mbadde olina kwebaza Katonda nti nga Katonda anjagala yakkiriza ekisiibo kyange yakkiriza saddaaka yange yakkiriza okusaala kwange tubeere ku ekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi bagutegeeza nti olw'ekitiibwa ky'alina olufukunya lw'abaana Adamu abali ku nsi kuno kunaku Allah subhanahu wataala bw'aliba azuukiza abatonde be teri agenda kusooka kuzuukira okujjako Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yagera okuba nambeemu mu nkuyanja y'abantu bano teri agenda kusooka kukonkona ku mulyango gwa jjana okujjako Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Mu bannabbi bonna abangi teri agenda kuweebwa lukusa nti tandika owolereza abantu b'omulembe gwo
teri agenda kusoka okujja ko nabi sallallahu alaihi wasallam wano yasoka wano yasoka wano yasoka wano yasoka naye yakola atya awamu n'ebyo n'ebitiibwa n'okubeera nti yafunako ka chance okutegeera nti tagenda kubeera mu lwokaano wa mubbaliro nga ffe lwe tugenda okubeeramu Allah yamusonyiwa naye yalinga asula asaala ekiro ng'asula asaala ekyatusa n'ebigere okutandika okubanga ebizimba olw'okumala obudde obuwanvu ng'asaala bakyala be ne bamukwatirwa ekisa ne bagamba nti ya rasulallah ishfiq ala nafsika weesaasire yewe mwakadde obeere ng'owummulamu lakad gufirta ma qaddamta wa ma akharta lwaki weemenya okutuuka ku ekyo nga allah yakusonyiwa togenda kubeera mu lwokaano ng'abantu ba bulijjo lwe bagenda okubeera mu yaumu qiyama lwaki weerumya lwaki weekaluubiriza yabaddemu n'abaga nti afala akunu abdan shakura timwagala mbeere nga neebaza katonda ekirungi kyeyankolera nze nanjawula nantaasa olwokaano abantu bagenda okubeeramu wali epapalian ate gwe wamenya kasoyiwa ate gwe wanvuma ate gwe wayingira mu kibanyi kya ate gwe wangeya n'abimponya tikimmalira kubeera nga mwebaza mbe nga nyimirirakooko neekalubiriza emwano ku nsi kubanga katonda yamponya okunkalubiriza ku akhera kati ayeebaza bw'abanga yasaala ekiro abenga atuuka n'okuwangaalawo akadde ebigere bibenga ebizimba gwagenda okubeera mu lwokaano nze agenda okubeera mu lwokaano bw'abanga ono ayeebazizza obwebaza eyo embeera gy'alimu kati ate ggwe kati ate nze allah subhanahu wataala waliwo aya eri mu qur'ani eri mu surati tur allah subhanahu wataala agamba mu surati muminuun ayagadde kootinga okuva ku aya eya 5:7 5:8 5:9 6:6 olw'obudde zonna ezo sijja zoogerako nja kujjamu aya 2 insha allah zo ayagadde ojjagera mu surati muminuun otandikire ku aya eya 5:6 5:7 5:8 5:9 6:6 nze nja kwogera ku ya 6:6 maama waffe muka nabi sallallahu alaihi wasallam ayitibwa aisha radiallahu anha bwe yasoma aya eyo yagitegeera n'atya nnyo esoma etya audhu billahi min ashaitaani rrajim walladhina yu'tuuna ma aatawu wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raajicuun amakulu gaali mu bwangu nti waliwo abakola emirimu emirungi naye ate ne basigala ng'emitima gyabwe gitidde nnyo gikankana giri ku bunkenke tunaasisinkana tutya katonda n'abeeramu abo abasiimiddwa ndi musisinkana ate katonda aliba musanyufu gye ndi nga batidde nnyo naye ate nga bakoze emirimu emirungi basiirye basadde bakoze hijja basaddaase n'ebifaanaganako ng'ebyo aisha bwe yasoma aya eyo n'awulira amakulu gaayo n'aga nti ate bantu kibano aba bakoze emirimu emirungi ate ne basigala nga bali ku bunkenke ya rasulallah ahaaga yazini ahaaga zaani yazini wasariku yasiriq aba baba nga balina obunkenke be baliwa be basadde nga bayenze yeyasiibye ng'ate yabye nandi ki banaamuddamu mpaka sallallahu alaihi wasallama nti haulaayi aqwaamun abo be bantu abakola emirimu emirungi niye olw'okuba tibalina puruufu ebakakasa nti eswalaazo zakkirizibwa hijjayo yatuuka ekisiibo kyo kyatuuse beebo abasigala nga bakyekokoma bakyatya kyekivaamu mu kutya kwabwe ye aya ey'enkaaga mu emu n'agamba nti
ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Basigala bagenda mu maaso okukola emirimu emirungi era nga bataddemu n'okuvuganya. Nasabbe subuhi ne seekakasa nti baagisiimye. Kanongoose dhuhuri waliesanga nga subuhi mu maaso ga Allah teyakkirizibwa okusinza ku nsala gye nagisaddemu. Kanongoose asiri oba oliawo dhuhuri nga teyakkirizibwa, kanongoose asiri yandibanga yeeyoka gye banakkiriza mu lwaleero. Kanongoose magharibi okusingako nga bwe nasadde asiri tomanya asiri yandibanga yagobeddwa. Kanongoose nshayi oyinza okubanga zine zonna ennya ze nasoose okusaala zaafudde, asigala ali ku bunkenke. N'agamba ulaika yusari'una fil khairat, bagenda mu maaso mu kukola emirimu emirungi. Wahum laha sabiqun, ne baba nga bateekamu n'okuvuganya. Omusiraamu omulabi asaddaase lukumi, awadde omunaku nusu lukumi, naam nize ninamu omutwalo kamuwe ebbiri nvuganye. Sekigamba asibudde abasiraamu abasibuludde ku menvu bwe busobozi bwe, nti nze nina agasobola okwongerako juyisi. Vuganya okoleko kukisinga, vuganya mu kukola emirimu emirungi. Olw'ensonga tolina bukakafu bukukakasa nti omulimu gwakoze eggulo gwakkirizibbwa oba gwaganye baguganye. Eyo empangala y'abasahaba gye baalinga bawangaala nagyo etafaanaganako nga yaffe. Omuntu omusanga waali ng'essaawa eno atuusizza okubeera ng'ayagala okwewummuzaamu kubanga yasiibye omwezi mulamba. Zigwola basaalidde namu awumulemu mu kusaala kubanga amaze omwezi gwa Ramadhani mulamba ng'asaala. Tetulina puruufu, teri ayina bukakafu nti omulimu gw'okoze gukkirizibbwa okukitegeera ng'omaze kufa bye byembi. Tubeere mu surati Hujurat aya ey'okubiri. Allah subhanahu wa ta'ala yali agamba basahaba abaaliwo ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga mulamu, yabaga nti ya ayuhallazina amanu, abange mu abakkiriza, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, timuleekaana ne mubakkerere nga mulina ennabbi sallallahu alaihi wasallam. Oye Muhammad sooka olimbe, sooka olini, nze mbadde ngamba bwe nti, yabagamba nti la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, timugezaako okusitula amaloboozi, amaloboozi gammwe gabenga ge gali waggulu wa maloboozi ga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, ate timugezaako okumuyita erinnya Muhammadi gwe mutabani wa Abdala olw'okuba omumanyi, taata w'omumanyi, jajja w'omumanyi, gwe Muhammadi. Yabaga nti wala la tarfu aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli, bwe muba mwogera ne nabbi sallallahu alaihi wasallam mumuwe ekitiibwa nga nabbi wammwe, mweme muyisa mukamwa tugwe Muhammadi gwe mutabani wa Abdala. Antahbata amalukum wa antum la tashurun, sinna kindi nga kibavuirako okusazaamu emirimu gyammwe gyonna ningisazaamu, ate n'osigalanga gwe totegedde nti emirimu gyange gyonna ndi ku zero, gyonna bagisazizaamu. Zambi lyaki? Yesu kusitula ddoboozi. Zambi lyaki? Yesu kuyita Muhammadi nti waayi gwe Muhammadi. Yabaga nti antahbata amalukum, mweddeko mwekuume sikulwanga emirimu gyammwe ngisazaamu, n'osigalanga tolinaayo yadde swala neki zonna ziwasaala zonna nga nfu, tolinaayo hijja n'emu, tolinaayo kisibo nakimu. Wali omusajja bamuyita Thabit bin Qais, yali mubaamu abaali basitula amaloboozi. Bwe yawulira aya eyongese n'atandika okukaaba amaziga n'agamba nti nze nfudde, nandibamu abo abasaliddwamu emirimu gyange, kanneesibe bansibire ku mpagi mpaka ayangeze oku nsonyiwa oba nabbi sallallahu alaihi wasallam nga yaze n'ansumulula wa, kubanga mbadde nsitula eddoboozi.
amaone nga tuke wumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nti Thabit ibn Qais yerize kumiguwa yagambi abantu beba msibe abere mchibonelezo obori yao ya ndiba mwaba babande basiflama robozi ngemirimu je tafunyemu ya denogumu mpaka Nabi sallallahu alayhi wa sallama luyamuita na mganti ya haa chikumi yao aya neke ndari gamba inna alladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim ntiya babaka kajaka tya marubuzi bali kumulamwa okukuti Allah subhanahu wa ta'ala kusitula dobozi katifa gojewa amani agaga nti nze omulimu gwe nakoze ha andi gwe mpumulamu mbadde nsali ya muzikiti nibwe sigenda yo badduba Allah bazana ba Allah man kana ya'budu ramadanan fa ramadan qad walla omuntu abadde akola ibada ng'ogikola lwala manzani ng'omwezi gwe gwaweddeko gye mazima waman kana ya'budu Allah noyo abadde asinza Katonda ng'osaala mu muzikiti lwa Katonda osoma Kulaani lwa Katonda osaala tarawiya lwa Katonda osiba lwa Katonda fallahu hayyun la yamutu wala yafutu wala yaulu wala yazul asigaddewo era waali era ajja kubaawo era yakulagira okola kirimu na manzani era yakyali akyaliwo era akyakikulagira baganda bange situinawo mulimu gwenza kujjuku kubeerawo nga olowooza nti gwa amaanyi mu maaso ga Allah wabula nze ngamba nti kifaanaganako nga gubobera omuzadde n'oyagala oyagazisa abaana b'abato okukola emirimu oyinza bagamba bannangi munsimulire wano oba mulime wano bwana bito bwe biti nja kubaleetera ekirabo n'osanga omwana ng'avulize muto alimye omuddo wanaabuuseewo guno agutaddeko ettaka guno mulamba guno ki bw'otuuka n'agamba taata maze okulima mumaze okulima bwebale n'omuwa omutwalo naye ng'olowooza nti omutwalo gujja mu mulimu gw'akoze nekwagala kumwagazisa Yesu nga bwati Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti tewali muntu agenda kuyingira jana lwa mirimu gye ulinga olubimbirwa omwana nga bwe nkugambye omwana wamulekerawo n'omugamba nti njoleze ekkanzu yange etukula n'agigunyamu nyumu waati wakumwagazisa n'omwebaza webalekwoza muna hadithi tugijja ku Aisha radiallahu anha ng'atugamba nti kana li abi bakari ghulaman Sayyidina Abu Bakari radiyallahu anhu yayina omuvubuka yukhriju lahu kharaja ng'agenda n'akola sente n'azireetera mukamaawe ya Abu Bakari n'abanga Abu Bakari azirya lwali olunaku lumu omuvubuka wa Abu Bakari radiyallahu anhu najja n'ekyokulya n'akiwa Abu Bakari Abu Bakari radiyallahu anhu n'alya nga tategedde nti kino kivudde samwe yasi we wali bulijjo awava akasente omuvubuka kaleeta n'alya Abu Bakari yaba yakalya bwati omuvubuka kyava amubuuza nti owaye mukama wange ti yakokoolya otegedde leero wenkajja wenkajje kono nti asimanyi okajjeewa mbadde mmanyi awa bulijjo akasente okavudde namugamba nti nedda kano ko kabadde kange aha olwatuuka namugamba nti kuntu fil jahiliya bwe nali sinnasiramuka takahantu nalagula omuntu wama uhsinu lkahana ne mu butuufu nali simanyi ne bwebalagula bulungi infact nafera mufere ne naayitika nanzikiririzaamu naayitika netukkirizaganya akasente nampaako keyampa niye tiyamalayo balansi kati olwaggulo namusanze nankutula nampaka balansi ako nenfunye kino ekyokulya olwaleero
Abubakar na ganti echichi liziki jompa de waragura jenta demu rubuto subhana maliki dayani. Abubakar inafu na amazi na aga bugumi yako na bugafuna mwechi bugumirize. Abubakar inanywa na atandiko kwegoga aseseme nanywa niyegoga aseseme nanywa niyegoga aseseme mpako urushu urushu urata ndiko kujira kwa urusai. Nibabuza ya Abubakar uwanga Abubakar kechi kutusa mchino na ganti ntio kusiga la murubuto nga murimu empeke ya haramu kumere nojengu kuriyo msajyo nojagambi ntisejo yezija mkuragura. Lakadi sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam wachi nkora chino na uli wa mwaka sallallahu alaihi wa sallam anga agamba nti Allah takiriza dua ya mtunga murubuto we mchari muharamu era takiriza swala za muntu alina ekintu ekya haramu ekikyali mu lubuto okumala ennaku 40 leka negoge bigwemu nsigale nga nyanukuwa edduwa zange maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Twebuuze ffe tuyimiridde tutya bw'aba Abubakar yegoga atuuka okubeera nti abambula nedda okuli alwanyisa muleme kusigala mu lubuto kaweke kaharamu kuba Nabbi sallallahu alayhi wasallam agaana tekkirizibwa dduwa ya muntu nga mu lubuto mukyalimu haramu mpaka bwe biggwamu byonna n'obitwala mu city council. Tudde mu swala eswala zaffe oyimirira ogamba nti eswala nsadde zimala kati kuluno nibwempumulamu mutaano kansaalemu bbiri kansaaleyo emu kansaalemu ssatu muswala zetusaala. Aisha radiyallahu anha tutegeeza waliwo omwana wa mwannyina ayitibwa Qasim bun Muhammad bun Abi Bakar radiyallahu anhu yali akyali mwana muto nayagala agende wa sengawe amubuuzeeko ya Aisha nasanga sengawe gwezze okubuuzaako n'omwana asanga sengawe asala sunna asala swala ya sunna ninga asoma aya egamba billahi min ashaitanir rajim famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum eri mu surati Tur. Omwana ono asanga sengawe asala akaba engeri gyali muto naga nti atono katenda kiketisa senye kimukabya ki namulinda amala okusaala amubuuzeeko senga agaanidde mu swala ngaddemu aya eyi bwakaaba famanna llahu alaina wa waqana adhab assamum famanna llahu alaina famanna llahu alaina wa waqana adhab assamum omwana naga ye senga ali kuki ekimukabya ki ye lwaki tamala swala nemubuuzaako nenyenda gyeŋŋenda omukazi ng'agaanidde mu swala olw'amakulu gano gaawulidde naye asaba Katonda ekiri mu aya eno gy'asoma olwokuba agitegeera bulungi amanyi amakulu gaayo naye ayagala abeere mu abo Katonda baanaasonywa abataasa omuliro kyekimukaabya kyekimulaganyisa lwaki addiŋŋana aya omwana n'atamwa olwokuba yali akyali muto masikini n'agamba waayi kaŋŋendeko mu katale wano nga bonaga nti waayi kaŋŋendeko wano mu katale bamunnapiya wenaddira wenaaviire nasanga senga amaze okusaala mubuuzeeko ŋŋende omwana n'agenda mu katale agenda okudda asanga senga waakyaliku aya eyimu akyayimiridde famanna llahu alaina wa waqana adhab assamum fe swala tuziwe eddakiika mmeka erogaalika ŋŋende njokya eswala ebibiggwe era n'ogenda n'ojyokya neggwe olw'ensonga nti Qur'ani tetugira obudde kufumiitiriza aya egamba ki ensaala etali ya basahaba y'ensonga lwaki otuuka mu bitundu ebimu nti otuuka okwerabira gwe imaamu n'obulwakujjukiza n'otawaana alamtara kaifa olina obuyambi obuvwa emabega nti faala rabbuka nga teri akulira anya alowooza bijanjaalo naye ali offside owookubi alowooza kasooli
owokusatu alowooza dduuka nga baliongeza bbeyi, owookuna agamba bapangisa nga tebasasula, owookutaano emmotoka yange efudde mu mabira, owoomukaaga ebintu byange babikwatidde ebusya, owoomusanvu niwoosoma tamanyiiwo, owoomunaana woosoma tebimukwatako, n'otawaana n'obu wakujjukiza naawe kennyini asaala. Oyinza okubeerawo nogo alamutara kaifa faala rabbu faala, wavuddeko wayombye n'omukyala maama w'abaana bwenzirayiwo tugenda okutandika engenda bekigambo nawe fenna tuli offside. Kulani osoma wano niye ng'obwongo buli Kampala, noono gw'osaaza ali wano ne obwongo buli Bugerere, ono buli Busia, ono buli Mumwanyi, ono buli Mukatale, ono buli Mungoye. Basaalanga batya basahaba, katuleeteyo Umar radiallahu anhu. Radiallahu anhu, Umar radiallahu anhu nimu yali asaaza abasiraamu n'atuuka ku aya eri mu suurati Yusufu, audhubillahi min ashaitaani rrajiimu, watawalla anhum wa qaala ya asafa ala yusuf wabyaddat aynaahu min alhuzni fahuwa kadhiim. N'agiddiŋŋana nga bw'akaaba, asise ekifaananyi kino ekiri mu aya omwo ekyaleetera nabbi Yaquubu alayhi ssalaamu okukaaba amaziga olw'ennaku y'omwana we Yusufu, n'atuuka n'amaziga okuziba amaaso ne gaziba. Aya Allah kyatunyumira mu aya 84 mu surati Yusufu, watawalla anhum wa qaala ya asafa ala yusufa wabyaddat aynaahu min alhuzni fahuwa kadhiim. Najiddamu najiddamu bwakaaba najiddamu najiddamu nga bwakaaba. Lwaki ebirowoozo obwongo bikwatagana n'olulimi biri ku aya eno amakulu agalimu? Ezo zesola niye zaffe singa twebuuza, buli muntu weebuuze nti Kulani okuva gyeva okutuuka gyekoma mu aya obungi bwa nnamungi obuli omwo, aya ki gye wali osomye n'ogifumiitirizaako n'ekuggyamu amaziga mu liiso? Kulani nti azibwe nsoba mu Twaha, Twaha eyo mulimu aya egamba bweti yankaabyako, oba mu surati Ali Imran mu butuufu mulimu aya eri bweti yankaabyako, oba mu surati Bakara mulimu aya 3 eno neno yankaabya. Tukaaba amaziga maama afudde, tukaaba amaziga taata yafudde, tukaaba amaziga omwana wange afudde, baza afudde, mukazi wange afudde, amaziga ne gakulukuta. Niye mu Kulani oyinza okubeera nga tobufunanga y'olunaku maziga lwe gava mu kiwanga lwakulowooza ku aya gy'osomako. Umar wakaaba ku aya egyembagambye watawalla anhum wa qaala ya asafa ala yusuf wabyaddat aynaahu min alhuzni fahuwa kadhiim. Zezaali eswala niye ate awamu n'okubeera nga bwe batyo baali batya Allah subhanahu wataala mu swala nga bateekayo ebirowoozo, mwewala okulya haramu. Allah atugambye yu'tuuna ma aatau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khayrat wa hum laha sabiqun. Baasigala era nga akyatidde awamu n'okwewaayo okwo, awamu n'obunyiikivu obwo, awamu n'obukkiriza obwo, tibeejaata tibaagamba nti nkoze kinene kubanga baali tebafunye bukakafu nti swala ekkirizibwa. Kyova olaba nti Umaru radiallahu anhu bakadde baffe bwe baayingiranga mu swala baayingidde mu swala, so singaffe wano oyingira mu swala naye ng'ebirowoozo biriweyo, era singa TV ebadde eri awo neera ng'omuntu gwe gundi afudde erinnya nga lifaanana gw'omanyi, osobola n'okuyimirizaamu wano ku swala owulire ekirango ekiri ku lediyo y'oyo owe Bugerere gw'omanyi. Aa bagambye we Masaka, Allahu akbar, oyo mulala. Naye nga maze kusooka kuwuliza ono gwe balanze ye gwe mmanyi, seeka gundi bamukubyesa nosooka osibamu wano seekaani bafaanana bufaana minyi. Allahu akbar, samia Allahu liman hamid. Umaru radiallahu anhu yali asaaza abasiraamu
abulu uli uli majusi saba temu najja na amufumite ekiso nga asaza Umaru tiyadu kati yava muswala gwe kirango jesi kirango tuva muswala siwa musajja bwatulawe sasa nga nzeri saze wa amadirisa uganze tugabana nyenga tuli muswala Umaru radiyallahu anhu bamufumite ekiso abulu uli majusi yagano kuba muswala pako musairo gwayika nago wansi abasira ni wamuyola ni wamtwara mu nyumba hii na fightinga boyade ngu chesoko kubuza bamfumise isomba de muswala ni abasira mu swala bagime sadde ntiye bafunya abasaza ni bagimaliriza boyade ngu ni nafuna wuzu na ajisara nyaka tadduse muswala Niyata wa urasigara Ngeiraga chiati anti Yadensate munsareyo Seka kasati Allah jikiriza Fuyafu Sasi likababu kavi yao Onze utansa Utansoke likasuzi wachabazinga Wanonga antemi Eye swala Jonzo ganti ye mara Tushari kubuke nkifwena Tuongere emirimu emirungi Empise mnungi ze Tuwadena zomu ramadhan Tulizi tugende nazo obokubantu badde tosinza Ramadhan Allah abadde akugambye mu Ramadhani kola kino weise bulungi leko obubbi leko omwenge leko obwenzi akyaliwo era akyakulaba tuve ku katemba nalina omukazi simu wowe nihezi mu Ramadhani weyatuuka ni mwenenya tujja kusisingana mu mushawali ngo Ramadhani gwobadde osinza Ramadhani kubanga Allah takukirizangako nti weresa obwenzi mu Ramadhani gwegwako pozi jijje umutandikirawo nasi bwe kiri namira omwoyo gwange n'abampuliriza nti abo basahaba ebasalafu salih yensala gye basalamu buli sawa yonna oteekeddwa okubeera ng'oli mugonvu wa Allah ate kino tukimanye nti teriyo yatutuma mulimu nti kamarega kangu mukolere ng'ono bwayinza okumpa olubimbi nti nimiraawo olubimbi nange nimima gagibenga lyendaba agenda kusima ku kasooli alimpaako omulimu gugwo Allah yakugamba ogukole naye nga gugwo si gwa Katonda ogwange gwange ogugwo gugwo ogwa taata ogwa taata we Allah nga bw'atugamba nti man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha akoze omulimu omulungi yeekolera yekka n'akoze omubi yeekolera yekka tobeerawo ng'oliira bamale kukugamba gwetugende tusaali genda oweeyo gwokola gugwo bw'oba tokoze gwe weereetedde ebizibu gwe wennyini tebola ba Allah subhanahu wataala ategeza mu hadithi lqudusi gye tujja ku abi dharri lghaffari radiallahu anhu Allah yatugamba mu hadithi lqudusi naaga nti ya ibadi abanga abaddu bange inni harramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu abanga abaddu bange nze Allah subhanahu wataala neezizaako obulyazaamaanyi sigenda kulyazaamaanya kitonde onaasaale nti andabikidde bubi eswala ze kaziwo omulala tekiriyo oba onaakoze ezzambi oyo mukwano gwange ezzambi kanditeeka ku mulala Allah aga nti tekiriyo nammwe nabagaana okulyazaamaanyanga buli muntu okulyazaamaanya munne kyobaolaba nti kyannaku nnene bannyinaze ne baganda bange gw'okumenyeka n'omulimu mube ekifaananyi n'omenyeka n'olima kasooli n'ogula pikipiki oba n'ogula akagaali oba n'ogula emmotoka n'etakuyamba mulala n'agitwala kiruma nnyo kubanga gwe wamenyeka naye ate yade emmotoka egasa mulala tegasa ggwe kyetegeeza kyeki ombaka sosana tugamba nti almuflisi omuntu agenda okuba saabanaku ku lunaku lw'enkomerero
ye yagenda okujja n'emirimu nga yasaala esola ne zituuka yasiiba ramazaani n'etuuka naye ate ramazaani n'etamuyamba esola n'etamuyamba zaka n'etamuyamba lwaki bwe yamala okusaala bwe yagenda wali wabweru yayikiriza omusajja n'akuba oluyi ng'amukubidde bwereere togenda kumusasula kirala wakulwa okujja okusena ku mirimu gino emirungi basene kuswala bamuwe omulala akulinze wali wakola ki wamuttira omuntu we basene ku mirimu bamusa omulala akulinze aha wamuli azaamaanya ekkanzu ye basene kuswala eswala bazigabane zigasa ataazisaala gwayazisaala ng'oviriddemu awo zisusudde mabanja allah kyatugamba fajaltuhu bainakum muharraman obulyazaamaanyi nabo bafuliranga bwa haramu fala tadhwalamu muleme kulyazaamaanya bannammwe babatwaleko emirimu emirungi egibamenyenga mugikola musiibye enjala ebalumye musadde musaddaase mukoze hijja ate gigendo giyamba omulala gwe ngaagikola tigikuyambye kubanga ogisasuddemu bbanja hadithu lkudusi ekyagenda mu maaso naga nti ya ibaadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum abange abaddu bange mwenna muli babuze okujjako yo gwe mbannuŋŋamizza fastahduni munsabe okubaluŋŋamya ahdikum nkukakasa muganda wange fenna tuli ku bunkenke singa fenna tuli mulimu abamativu ti nze ndi seeka ndi mumativu ebyange byaterera nze ndi mufuta ebyange byaterera singa alhamdu twagikyusa dda kubanga mualhamdu tugamba katonda emirundi n'emirundi egitakenda ku 16 buli lunaku ihdina sirat almustaqim tulungamye mukkuba egorokofu ihdina sirat almustaqim bwogisoma e uganda omuchina bwagisoma omusaudi arabiya bwagisoma omukweti bwagisoma omumerika bwagisoma ausuria bwegisoma ihdina sirat almustaqim tulungamye mukkuba egorokofu tulungamye mukkuba egorokofu buli lunaku ekitonda enyo emirundi 16 ku muntu omusaazi lwaki singa waliwo yekakasa singa twagikyusaamu oli natuuka alhamdulilahi rabbilalamin arrahmani rrahim maliki yaumi ddin iyaka nabudu wa iyaka nastain ihdina nakakuba kuuli kubanga ebyo byaterera teri akakuba kuuli allah kyatugambye kullukum dallun mwenna muli babuze illa man hadaituhu okujjako ogwennuŋŋamizza fastahduni munsabe okubaluŋŋamya ahdikum mbaluŋŋamye yensonga lwaki tumulaja buli lunaku ekitonda ny'emirundi 16 buli lunaku natuga nti ya ibaadi kullukum jaa'un illa man at'amtuhu mwenna muli bayala mwenna muli beetaavu fastut'imuuni munsabe okubaliisa ut'imukum baliise teri atali mu bwetaavu owa akakadde akaaba owomutwalo akaaba owobukumi akaaba owobukadde ekikumi akaaba owa miliyoni asula mu nsiko ne mu nyumba atyamu era tosobola kugamba nti nsobola okumatiza omwana adamu nina sente obaako kigere kyosobola oyinza okugjayo obukadde kikumi nogala ero kambi saddaaka nosimbawo ku luguudo awo abantu nabo okuziga nti omusajja alina kubandaali aweze sente ogaba etaano abagenda baga nti kiriwali kyabise etaano kyabise era obukadde ekikumi oba biliyoni etuuka neggwa n'obagoba nga tokyasobola ate kuddayo kunona ndala oga nti a kapito awenkomye allah kyatuga nti buli muntu ali mu bwetaavu munsabe nze ndina obakusa naga nti ya ibaadi kullukum aarin illa man kasautu abange abanaaddaamu mwenna muli bwereere muli bukunya munsabe okubambazambambaze ani yazaaliwa ng'alina ekkanzu tinze maama alhamdulillah nze ndi wankizo maama yanzaala kale ekitono nyo ne kandaweya banzalaze ne kandaweya taliyo yensonga lwaki
n'okuddayo tuddayo nga tuli bukunya lwakuba obusiraamu Allah yatuwa ekitiibwa nti omuntu tawemulwa. Kale wawe mukanga okyali kato, kati oli gusajja mukulu nga nze eno, oba oli mukazi mukulu, kale katukubikeko. Otherwise katufuneyo esanda ssatu tukubikeko, naye kooti yaffe gireke waggulu, ekanzu yaffe gitulekere, ejjuba gitulekere, gomasi gitulekere, togenda nayo. Lwabutakutwala nga tuli bukunya, oli bukunya, katukuweyo esanda ssatu bakuzinge mwezo, ezitali njozezaamu, ezitali ngolole, ddayo nga buwajja. Essaawa ogijjamu, ekikomo tukikwambula. Allah n'atugamba nti munsabe embambazi yaumul qiyama. Allah atugamba nti ekyambalo ekisinga ebbeeyi kwe kutya Allah subhanahu wataala. Bw'otya Allah subhanahu wataala oba omaze ofuna ebyambalo ku dduniya kuno ku akhira. Allah n'atugamba nti ya ibaadi, abange mwenna abaddu bange, innakum tukhti'una billayli wannahar, mukola ensobi emisana neggulo. Nkugambe teri ali 100% nti nze namala, teri. Fenna tuli ku bunkenke, si seeka, si haji, si mufuti, saani saani, fenna tuli ku bunkenke. Omuntu okutegeera nti binterereredde ng'omaze kufa, malayika zikubuuza ebibuuzo biyise, ne baleka baga nti ng'oli wa mujjana, naye weebake wano mpaka Mungu lwali kuzuukiza, oluva wano okwata liri, oba byonoonese biganye biganye, ne baga nti olaba gw'oli wa mu muliro olw'ebikolobo bye wakola mu nsi, naye weebake wano okuzuukiza Katonda bw'aliba atuusizza okuzuukiza, ova wano direct ogenda muliro, otegeere ekituufu ng'omaze kufa. Hadithi etugamba innakum tukhti'una billayli wannahar, mukola ensobi emisana neggulo. Allah yagamba wa ana aghfiru dhunuba jamia, naye nze nsonyiwa buli zambi lyonna. Teri zambi ddene maaso ga Allah ng'olyenenyeza, teri zambi oba shiriki gwekomyawo bukomya tola niya nti okuva olwaleero mbimaze, obwenzi mbumaze, omwenge ngumaze, kino nkimaze, eddogo ndimaze. Allah agati wa ana aghfiru dhunuba jamia, buli zambi lyonna ndisonyiwa. Fastaghfiruni aghfir lakum, munsabe okubasonyiwa mbasonyiwe. Nagati ya ibadi, abanga abaddu bange, innakum lan tablughu dharri fatadurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, temusobola kuntuusaako kamugu. Supapawa erina bomu ez'enjuki, supapawa erinako emikuweponizi, supapawa erina bomu ezokamulali. Teri asobola kuba Allah subhanahu wataala bomu n'emutuukako. Yaga nti innakum lan tablughu dharri fatadurruni, teri awo akatayimbwa asobola kuba Allah katayimbwa. Teri asobola mukuba jambiya, teri asobola mukuba kasaale, teri asobola mutuusaako bulabe bwonna. Naga nti walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ate bwe mba musazeewo kunnyamba ebambi talina buzibu, katumuyambe. Teri ttooke gyona ali Musanza, tojja mutwalira basimati, emmotoka tejja fuira mabira, togenda omuwe supeya, talina mulwadde nti agenda kulwala kigero, ogenda omupe empiso. Yagaa nti walan tablughu naf'i fatanfa'uni, mwe bitonde byange teri ayinza kunnyamba nti ndi mu buzibu ojje nnyambe. Teri nami n'omwoyo gwange nijaba mpuliza nti emirimu gye tukola gyaffe giyamba ggwe. Bw'oba tokoze ggwe weetadde mu katyabaga, bw'oba okoze mulimu gwo. Allah yagamba mu hadithi omu n'agenda mu maaso nare nti ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Yaga nti singa mwenna mwekuŋŋaanya abaaliwo okuva ku mulembe gwa Adamu alayhi salaamu mpaka olwaleero, n'abali baawo afuta myaka 10 mu maaso, n'abakuŋŋaanya ne twongerako n'amajinni, ne tweteesa nti fenna tugondere Katonda, banne tuje muleke obujeemu, abenzi mulekeyo, omwenge muguleke, zaala mumuleke, riba mumuleke, obutasala mukireke. Fenna ne tubeerako tuli ku imaani emu,
yagamba nti nibwo mwegatta tewali kye munyongerako ku bwakabaka bwange tyolwokuba nti abantu bonna bakkiriziganyiza bagonze bonna bawulize sirina kye neeyongerako. Ate n'agamba ti ate bamukikola mu kyennyume nau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa fi mulki shay'a. Ti ate omwekalakasa mwenna nti abaloku Adamu ne Saweru n'abali bawo n'amajini fenna twekalakase tujemere Katonda tuwabawa asara tuwabawa asinza tuwabawa akola kino tuwabawa fenna tumujemere. Yagambye ate tikina kye kinkendeza ku bwakabaka bwange ti olwokuba abantu bajemye abantu beekalakasizza baagase n'amajini owenze ndabye obamba gyewo nteekewo abalala siwali kinkosa kye kinkosa mu bwakabaka bwange. Naga nti ya ibadi abange abaddu bange lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa mimma indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra. Yagambye ate abantu bonna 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 okuva ku Adamu alayhi salaamu n'abali baawo nemwekuŋŋaanya nga muli n'amajinni gonna ebitonde obungi obwo nemuyimirira mu kifo kimu wamu n'obungi bw'abantu abo n'amajinni fasa'aluuni ne buli muntu n'ansaba onayagala mwana onayagala balongo onayagala motoka oyagala nnyonyi onayagala sente onayagala kasooli oyagala ayagala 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 naga nti buli muntu nimuwa kyansabye okumanya ndi nagagga ma naqsa mimma indi olwokuba nti abantu babadde bangi tibalina kye bankendezaako wabula mba nkendeddeko nga bw'oddira empiso empiso eno etunga engoye n'ogitwala wali muleke Victoria n'oginyikamu bw'oti yaga nti otuzzi otuba tutobeza empiso eno oyinza okuba nga weewanya tereku Victoria njikaziriziza tosobola. Aga nti kyemba nkendeddeko nga bw'oddira empiso n'oginyika mu nnyanja otuzzi tuno otugira ku mpiso kye tuba tukendezezza ennyanja eno nange kyemba nkendeddeko. Allah ye mugagga fe tuli baavu mbagereza nti oyinza okugamba nti kangabire abantu lukumi ne bayika mutwalo mumaliza obakubye emboko kubanga obusobozi bwe bwabadde bwa lukumi. Allah subhanahu wa ta'ala yagala yennanyini buyinza yennanyini ugabulidde mu nsiiba eyasookawo kikwatagana na kino okusiba kwatandikako Adamu alayhi salaamu. Adamu yasiba ramanzani Allah kyovaola abantu tutegeeza ti kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum sife tusookeddwako okusiiba ne Adamu alayhi salaamu yasiiba yasiibanga atya yasiibanga ennaku ssatu ssatu buli mwezi ssatu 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 buli mwezi buli mwezi fe tusiibye lumu twamaze kati twamazeemu tulinda ramanzaani ya mwaka gujja nyeye yalinga ya buli mwezi buli mwezi osiba musatu buli mwezi osiba musatu buli mwezi osiba musatu emyezi kumi n'ebiri zibe ennaku bisatu mu nkaaga. Abamanyi abamu baali bavunula hadithi eri ne bagamba nti nabbi sallallahu alayhi wasallam kyagamba nti asiba ennaku asatu n'agoberezaako omukaaga ogwa sitati abanga asibye omwaka omulamba. Abamu ne bagamba nti kyeyali ategeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala olw'okutwagazisa okusiiba buli w'osiba akuwaabo ennaku kkumi ekitegeeza nti buli lunaku naku kkumi bunaku naku kkumi ennaku ekkumi eryagamaagaani kiba kikumi ennaku ekkumi eryokubiri bikumi bibiri ennaku eryokusatu bikumi bisatu ennaku ekkumi omukaaga ogwa sitati naku nkaaga bisatu pulasi nkaaga biba bisatu mu nkaaga. Abamanyi abandi bagamba nti nedda nabbi kye yali ategeeza mu hadithi muno yensiiba eya Adamu alayhi salaamu
yasibanga buli mwezi naku satu emyezi kumi naku bisatu emyezi ebiri bisatu mumukaga buyakuwa ganyangamu nizibatizi kati chetweleza ako okutegeza nti tuwe ibara tuwe gayari lida noga nti oruwa njima wokuwe ranga la mazani yewebeko esawe ino sicha kilizibwa okusiba nkwenye mwaka bujia neda owesonga tusha ine nako mukaga nkugambi nti Adam alayhi salamu yasiba angabuli mwezi naku satu satu nara ngo mwezi asibe naku asatu mumukaga satu satu nga kinecho okuwa ganyamu kumi tuchita debari mumbari ya abuli jo buli mwezi siba mwenye naku satu satu emyezi kumi naku asatu nga feze tuwa asibi nemyezi ebiri naku satu satu zibe naku mukaga asatu no mukaga gabe naku asatu mukaga katifo tuwa asibi naku asatu ejo kutayi mwezi kumi nga tuchilese bali tuwa asibi naku satu tucha ina yo mukaga na bigu yetu kubiriza tufana gene bwezi kubaganya mu 10 tubega tufanagana yade tukubaganyiza mu 10 oba ofananye Adamu eyasiba asatu mu mukaga nawe siba Ramadhani asatu ogateko mukaga ofananye Adamu eyasiba asatu mu mukaga chijele okuraga chichi nti okusiba kuchali mu asogo leka kuganja ate okudamu okusiba mwaka gujja ezo kusiba zichaliwo waliwo okuna nolo nane Nabiya tugamba sallallahu alayhi wa sallama nti omulimu ogusinga obulungi adwamuha walau qalla gwokoze olutentezi kagubenga mutono atisi bera mu mwezi siba yo gwokunano bwoba tumaze tosobodde kukuba zonna zonna buli wiki buli wiki buli wiki atisi kama ti mu mwezi kale kansibe yo gwokuna n'olwebbalaza ninga ate tujja kivwako adwamuha walau qalla chikole rutentezi okusinga okugamba nti kantwale emyezi esatu nga nsibala lwakuna mmandu lwakuna mmandu lwakuna mmandu emyezi esatu olugwako noga nti bye bye until next year nabishi yali ategeeza kola omulimu nga mutonotono naye nga gwa gugenda mu maaso gugenderera so tukyalina okusiba mu maaso tulina Arafa tulina Ashura tuine na kwesa tuwe satu ayamu lbeth ezabu mwezi okusiba kuchariyo tuwe mi kwe kuganti haa mbimazi na mazani yewebeko kati tulidemu waka mwede la tuwe debu sara tarawe tarawe yewebeko nyesho watu leide yesiga debu sigala nguwe sara at least mwiki unakurumu at least mwezi unakurumu nyinga bela nguwe chikora sosi kuchera vile lila mpaka mwaka mwede baganda bange banyinaze naatulobo lya okutuuka ku nkomero y'ebigambo byange naye ng'ebigambo byange mbadde mbizimbira nti tuleme kuzimbulukusa mulimu kugula banga munene nnyo kubanga teryali na bukakafu ti Allah yagukkiriza butugenda mu surati Mu'minun Allah bwe yali awaana abaddu be abatamugattako abamukkiriza yamalizaga nti tuna maatau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun nti bakola emirimu ne bawaayo be bawaddeyo mu kkubo lyange naye era basigala batidde bali ku bunkenke Allah yakkiriza oba tiyakkiriza kibaleetera ki ulaika yusariuna fil khairat wahum laha sabiqun ne basigala nga bakyakola emirimu emirala nga bwobadde osibulula sigala nga osibula ab'olwokuna n'olwokutaano oba funa kyofuna okisaddaaka nga bwobadde osaddaaka mu Ramadhani empeera ozifune Allah kyava agamba tiwahum laha sabiqun nga bavuganya onasadde solatu layiri nankansale solatu layiri enkyate mpenyo n'okusaddaaka ogatteko ovuganye kubanga biwakoze gulo
tobye kakasa nti babikiriza yakusembya yakafaayo kamu nga tutegeezebwa nti omusajja waliwo omusajja eyasaddaakanga naye ng'asaddaaka kiro asaddaaka kyama tayagala bantu bamutegeere bwe yasaddaaka olwasooka ye ng'akuteeka ku kkubo azze gwalabye nti ono alabika embeera mbi ye gwawa yali nga tamumanyi nti ono egundi ono afaanana bw'ati ono omubbi ono afaanana bw'ati n'asaddaakira omusajja kiro tayagala bantu bamutegeere liziki yagwa mu mukono gwa mubbi bugenda okukeera enkya ng'abantu bategeerere musiraamu gundi ate yasaddaakire eribbi lyakuno eri bagambo yarabbi abantu abali guno abeetaavu kale singa ziwadde gundi omusajja omusiraamu asaala munaku laba nti bweyawadde gundi omubbi amawule ngamutuukako nti yasaddaakidde olweggulo yasaddaakidde mubbi n'agamba allahuma laka alhamdu fi ssaariq ayi allah gwe nanyini kumanya ze nagenze kusaddaakira muddu waali mu bwetaavu saategedde nti mubbi gwomanyi muwawugudde liziki egende mu mukono gw'omubbi nze nasaddaasa kulwo ebyo bibyo mbikulekedde newaita olwo ennaku niyeyamera okusaddaaka era n'asaddaaka kiro waayita mukyala yamuyita mu maaso bisimillah liziki yiiyo omukazi n'agenda ng'atyamusa amawulire gaali gatuuka mu bantu ate yasaddaakidde malaaya neekolera gyange ogambye omusajja omu yarabbi asaddaaka biki abantu abeetaavu bali awo osaddaakire malaaya ayeetunda amawulire gatuuka w'omusajja enkeera naga nti allahuma laka alhamdu fi zaaniya nze nagabidde ekitonde kyo kyendabye nti kyabadde mu bwetaavu saategedde yeekolera gijye oba akola gyani gwomanyi muwawugudde liziki kasanze nawadde ku lubo egende mu mukono gw'omwezi newaita ennaku niye yamwasaddaake koolwo yasaddaakira mugaga bisimillah ayinawo ate gwe yawa amawulire gatuuka mu bantu bagenda naye omusajja oyo ba ebyokukola byatalina esente wazitaswala ewa imaamu amanye abantu yasaddaakira mubbi yasaddaakira malaaya kati ate omugagga gwawadde abanaku weebali omusajja amawulire gamutuukako naga nti allahuma laka alhamdu fi lghaniyi aye atonda gwomanyi liziki yatambudde etya neewete ekoona negenda ew'omugagga nze nawadde muddwo nga simumanyi nti mugagga ebyo byonna mbikukwasiza gwomanyi waita akabanga bamusindikira malayi bamuwa meseji nti liziki zo zonna essatu oba saddaaka zo zonna essatu zakkirizibwa mu maaso ga katonda era zaazitowa zaakukolera omulimu munene bwewasaddaakira omubbi naga nti bannange kyogamba nange katonda akyandowoozaako ku bubbi bwembonyabonyeza abantu naye mungu nantegekera nange ne bansaddaakira allahu akbar kitegeeza katonda anjagala nga mugabi zino ze bampadde zino ekitegeeza ni bwembekayo obubbi mungu asobola okungabirira obubbi mbulese nesigamidde allah bwandeetedde omuntu nansaddaakira nga ndi mubbi ekikolwa ekyobubbi kankireke allah ajja kungabirira obubbi naabulekeraawo neekolera gyange naye naga nti nga nkubye bantu bigwo naye saawe ni mungu akyandowoozaako nanfunira ansaddaakira nze malaaya ekitegeeza katonda akyanjagala ekitegeeza bwendekayo obwamalaaya allah ajja kusobola okungabirira mbeerewo obwamalaaya lekooti nesize allah ajja kungabirira obwamalaaya naabuleka omusajja omugagga nagangeeno challenji kukalo kunisira bakansinga naye ne muhammadi gwemmanyi yampadde omutwalo nga nina emitwalo ataano for example owomusajja gwemmanyi ali tasinga tasukka mitwalo esatu naye najako 15 nazimpanze alinaakakadde ekitegeeza obukodo bubi nange nina okutoolako nga birenga abantu obukodo kambukomye naatandika niye okusaddaakira abantu
bagamba omusajja ono nti saddaaka ze ssatu zonna zaakola omulimu munene. Gye wawa omubbi yamuviirako okuleka obubbi n'akola tawuba. Gye wawa omwenzi, omwenzi yekuba mu kifuba n'aleka obwenzi. Gye wawa omugagga yekuba mu kifuba n'aleka obukodo. Baganda bange, titunyooma mirimu, ne bwe guba mutono gukole ebbanga ng'okukoze ikhlas, ng'olina ikhlas oli mukhulisa lillahi subhanahu wataala. Toyagala muntu yaba akusiima wabula ogukoze nti Allah yaba akusiima, ojja gufunamu empeera gyogenda okukwasaako emikono ebiri mu maaso ga Allah. Sijja kusukkaawo wabula nsaba Allah subhanahu wataala atukunganyiza wano atukunganyi bwati ne mujjana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma فرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا لا تدع فينا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريض الا شفيته ولا كربا الا نفسته ولا غائب الا رددته ولا مظلوما الا نصرته ولا ميتا الا رحمته برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمد أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.